yona jyosinzi denkubuza ko webali nyewali dela kuvayi nogobili mchikatika za fe ezo mzinzi wewawe ezo mogondo kakati no kugamba chimula vikango subscribing o likinga o sharing tuangira kula vikanga te tunyumidwe nsonga ezo mzinzi wewawe yona jyosinzi de nsonga ezo mogaga Lwasa ni mwana mwara Diana Nabatanzi zonge deo kula vikanga zitu kabuto nsobola kutegeza ko iyo yona jyosinzi de mpozo kujukiza ako katono nyo wakatinga akatambi ak'obuseegu kama zo kulabikanga kafuruma osobola okuluyita okuva n'oluyita olunaku olw'omukaaga omugagga Lwasa enkeera yalabikako basebo ne banyabo olunaku olusande nga biringa gwe bitakwatako n'olwekyo mbagirawo yegattibwako munywanyi we katolu bwama ne bagenda maaso mu ngeri gyensobola okugamba nti oba ey'okwekaza oba ey'okwe eyokwefula nti teyalumiddwa ne bagenda maaso okunyumirwa obulamu nga balya ssente bali obulamu bali ekyennyanja nga bagezaako okulaga embeera nga bwetabayigula ttama naye mbagirawo bano nga bamaze okulabika nga beekaza embeera yayongedde yayongedde okulabika ng'eyononekera omukulu Emmanuel Lwasa Nagaga nga bye yabadde asuubira nti ayinza okumala gabijongulula mu ngeri bw'ete y'olusaagosaago basebo ne bannyabo nga kino kikyafuuse ekintu ekizibu ddala okuvaayo okujongulula ebintu bwe biti kati wakati ng'amaze okukiraba nti aswadde swadde nga buli muntu yenna agenda maaso n'okulabika ng'amwewuunya kiki ekyamubaddeko lwaki kintu bwe kiti kyavuddeyo ne kikolebwa basebo ne bannyabo ono avuddeyo n'ategeeza nga bwe katandika obutandisi kati okusinziira ku mawulire ge tufuna wano ku desk yaffe wakati mu kugezaako okuwuliziganya okuva mu nkambi y'omukulu Emmanuel Lwasa agamba nti ye munnamasaka omugagga omuntu yakola ssente tamala gaswazibwa swazibwa bw'ati n'olwekyo akitegeeza nti akimanyi bulungi omukyala Diana Nabatanzi yali emabega wa bino okugezaako okumwonoonera erinnya lye n'okugezaako okumufuula ekitagasa naye ategeezezza ono naye nga bw'atatudde wabula bw'agenda okulabika nga amujjira kubanga akufumbira eyo mutwe omufumbira ya bigere olwo ne mwenkanya evvumba baganda be bagamba mu kaseera kano ono omukulu Lwasa agezaako okulabika nga ajungulula naye ate bassebo ne bannyabo n'akatambi akavaayo ne kalabikanga kafuluma ddala mazima osobola okkakasanga ebitundu 95 ku buli 10 kano katuufu osobola okukitegeera nti omukulu Lwasa ali mu kattu mu kiseera kino kubanga ekintu kyalimu tasobola kuvaayo oba n'approvinga kubanga singa ebadde simu nti yeyogerwako yandigijeyo n'agamba nti eyange yiino singa ebadde motoka yandigijeyo n'agamba nti eyange yiino bweti bwefaanana singa kibadde kibanja yandivuddeyo n'agamba nti nze ekyapa kyange kiikino n'olwekyo kiri si kyange naye abantu kye basinga okumulanga kwe kubeera nga ayina ebitundu by'ekyama ebitono oba obusajja obutono oba oliawo ekintu ekitali kyangu kuvaayo ku disipuleyi nga ye bw'agamba nti obubwe bulala oba buli origino n'agamba nti bannange obwange bubuno buli si butuufu n'olwekyo singa buli buba butuufu of course aba tasobola bukomyawo ne waba ayina obusajja obusingakaawo nga ye bw'agamba of course tasobola era kwongera kuvaayo ate n'abwasanguza oba n'abulaga mu kamera n'olwekyo embeera bw'etyo bw'eri mu nkambi y'omunagaga ono Lwasa naye ng'ategeezezza Diana Nabatanzi nti amujjira mu kaseera konna ye taswazibwaswazibwa mu ngeri efaananako bw'etyo weebale kugobera Kampala Media TV okwongera okulondoolera ensonga eno tukyakikolako era tukyakifefeta kugamba subscribinga likinga kwata mukide commentinga sharinga tuongere okulabika nga tunyumirwa ensonga eyo yonna jyosinzidde.